Nga maloboza agasaba omukulembeze w'eggwanga ateeka omukono ku tteeka erirwanyisa ebisiyaga gakyawulikika okuva mu nsonda ez'enjawulo. Waliwo abakkaanya naye ku ky'okuzzaayo etteeka lino mu Palament lyongera okwekenneenyezebwa. Abakkaanya ne Pulezidenti kuliko omubaka wa Mawokota South Yusuf Nsibambi n'omutunuulizi w'ensonga Saddam Gaila. Nze nakyogera lunyi nti ebibonerezo ebyateekebwawo tebyawula muzzi wa misango n'oyo yayingizibwamu nga tamanyi culprit ne victim. Era nga ekintu bakitwali awamu nga kibeero byennyanja byonna byonna n'obitabika wamu. Ne mbagamba nti etteeka lino lina okwawula omuntu ayingizibwa mu muze guno nga tagwagala oba mukakibwa n'oyo agwagala n'okikola ebibonerezo nga bya njawulo. Era Pulezidenti byazizza biterezebwe. Kisooka etteeka baliisa mu kupapa nga teri kibagoba. Nga sigamba nti bino ebintu byatandise eggulo nti n'olwekyo tukola firefighting. Bo baali baagala fe abalonzi tubalabe buli omu nti yayisizza ki etteeka ly'ebisiyaga. Naye nga waliwo ebintu ebimu nga byotoyinza kukkiriza kubeera mu tteeka. Ekisooka ky'ekibonerezo kya Kalabba. Bammemba ba Palamenti bakimanyi bulungi nti etteeka lya Kalabba Constitutional Court yaliyimiriza. Ate ekintu kyonna Constitutional Court kyebeeyimiriza oba decision gyebeeteekiza eryo liba tteeka. Amala gonna olwo gabeera null and void agakontana nalyo. Bano bagambye nti bw'otunuulira etteeka eryayisibwa litunuulidde kubonereza buli abayeenyigira mu kikolwa kyokka ekitali kituufu. Etteeka bwe liba nga lyagala kulongoosa, etteeka teriteekwa kuba nti liri only punitive, nti lyakukangavula bukangavuzi. Amateeka gagendererwa mu bino. Tudita okulemesa omuntu okukola ki? Okukola ekintu. Etteeka nerigendererwamu to educate, okuyigiriza. Nakyo bola ne batwala mu makomera, babatwalayo okuvaayo nga bayize. Fenna tewali awagira bisiyaga, naye ate ekisiyaga tekisanye kutwalya mu bantu betulina okukuuma ng'abaana betuweereza mu masomero. Tubaweereza nga balungi ne babayingizaamu ebisiyaga. Kati bw'obateeka Kalabba oba okubasiba amayisa oba obasiba ebbanga eddene nga wandibadde obatwala okubaddaabiriza mitwe, kiba kikyamu nga society. Tusaba busabi minisitule y'ebyenjigiriza eteeke ssente mu bajeti eziyigiriza n'okulwanyisa gino emize ebibi egy'ebisiyaga mu kifo ky'okuzimba amakomera. Omumyuka wa ssaabawolereza wa gavumenti Jackson Kafuzi naye asongeddwamu olunwe olw'obutakola kuwabula kumala eri Palamenti songa yaliwo ng'etteeka liyisibwa. Ekyokubiri ye lwa Kafuzi ate ataputira gavumenti amateeka. Mu Palamenti yaliyo. Bwe baba bayisa etteeka mu Palamenti ku buli kawaayiro bateekwa okumuyimiriza. Ne bamugamba nti atone jeno ku kawaayiro kano ogamba otya? Lwa Kafuzi nakkiriza. Kakati lwa Kafuzi ate y'omu yawandiikira Pulezidenti nti ate agenze kumuwabula. Saddam era atukubidde ttooki mu biviirako abantu okuba n'okutya nti etteeka liyinza obutaddamu kuyisibwa oba ne bwe linaaba liyisiddwa, Pulezidenti ayinza okuddamu n'agaana oditeekako omukono. Pulezidenti mutuufu bw'abitunuulira naye olw'okubanga tumwekengera buli kiseera tetulowooza ayogera ekintu nga toyinza kukkiriza nti oyo kyayogedde kyategeeza, awo we tufunira naye obuzibu. N'olwekyo ne ku nsonga z'ebisiyaga ne bw'aba ng'ayina ensonga eziri genuine, ensonga entuufu, bannayuganda basigala beekengera balinda lwaliteeka mukono ku ki? Ku tteeka. Paul Mugaba yabadde akuladde Delta TV amasukkulumu.